Omuyimbi amanyikiddwa nga Easy onono nga yakuyimbira akayimba kamanyikiddwa nga Tumbiza Sound oluvannyuma lw'okuwasa mukyala we mu butongole. Wetwogerera essaawa zino bawero kaminze omwana mu famire yaabwe ey'ababiri nga wetwogerera kati bafuuse abantu basatu. Onono abadde ne girlfriend we ate nga girlfriend we video vixen amanyikiddwa nga Kimberly omwaka guno nga gutandika. Banono balaga ebigendererwa ebyokubeera bombiriri era nga bakola omukolo ogwali ogw'ekyama obw'okukyala era nga omukyala onono gwe gwazaddemu omwana yamwanjula wali mu maka g'abazadde be era bwe batyo abazadde ne bategeeranya ayina muwala waabwe. Amawulire agakatuukawo kati galaga nti banonno bamaze okuwelukaminga omwana waabwe asooka era nga wetwogerera kati bano basanyufu era nga bafaani baabwe basobodde okubaagaliza. Okuzaala okulungi era ne babagamba congratulations era nga Mr. Easy yagenze wali ku mikutu gy'egyenjawulo n'apostinga obubaka n'ategeeza nti Hello my dear wife, you have given me the biggest blessing of my life. A father is what you have entrusted me with, and I'll be that and more to our beautiful child. Thank you for gifting me this band of joy and happiness. Welcome to this world, my son. Era nga omwana oyo bamutumye safe. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell. Ate n'osobola okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo vidiyo endala. Musibe bulungi, mweraba.